Uganda, Byogere. www.radiosimba.yugi ngana kubuza kwa kwanza kwa raja sinzo kwa tengo tumude machabo na kwa labu supermarket boda boda sedi mbutale raja sinzo kwa tengo tumude of course kubuza kwa kwa niza kwa serugana machabo na kwa lenze kakalamu de ansa yangana kecha ansa wa mrembe guno paotio kari onako uruwa lero noza tukenda kuruwa onyo tuina wageni bajiko era abamute tulina abu wano ne tugenda kuwa tea tugele ziganya na abu gate tulina abu wano ne tugenda bafuna ensonga je tugenda kuogera ko ekwata kufe banna maulire deni ne songa indala kasoke malo kuadiliza ko kaye. Yes, bananga abawuliza baluogola Simba manya gangeze kae wisdom mutawani omulale yakula ku matomo tali mazi ne serira kabuli jomba gamba twave rengo isingiro ne tuingira Buganda tuli bana basaba saja kabaka erawo twatukano nengero twazi chusamu aha bine memugamba kakalamu nti wali gwa wendigwa a fetugamba tumala kugwa ye yasemba yo gendo chibuzo pono pondo otegedde buli ayingira saba saja kabaka tujja muyingira echitaria tuina yo obuliri ate muzeyi yagambi hotel no problem kwa kasto ingira saba sajja kabaka okay otengedde yes echo chiwe ndiko le mjikulike ejiruwa ejaba blogger ejaba blogger twade tugura office why abana bangamba sali part of that association na abana na dala abo opposition ne bangamba kaye botega takubagaya abo bajja genda bakola amateeka batuliyewo wisdom wali wakubirikirize ekifo tofayo bakubageze saku ba campaign saro nda saku nachi wali wala aha actually go take no ku steam baze saku ba campaign zo nanti munonde kuba ba broga bitene eba nange bakulu bajirane bagamba meza yabani neye nene kanga ngandi wakubiri ngati ngasikubira wa de campaign neso nenzikiriza nengamba nti kamfuke deputy president ku rise kwanga katisi mawe nale kashibaga kato bani nenga wachi nenga kutide kuti nabagamba nti nze president 7 yandoga nero akwange dogole lisorofuruka kwa kati ino option tu ino option wali we magere buli omwala ba option kulide kakati eje chimu katufune isima na kwa ibrahim a isima na enja galo kwa za isima kubanga bambi mukasera katone byaddala isima musajja mukuru tumwechitiwa in a few minutes mwezi obagumu so we tugezaako kuleta abaana bonna era njagala kugamba abaana ba blogger woba oli eyo nga tewesiga isima kubanga tomwesiga wesigenze era ekinagenda ekikyamu mu association eyo nja kuba nkibaga kuba abaana bangi bali eyo batya isima walaba kibakato ati agamba one musajja ono yino neso nze njagala kubaza obukulembeze bonna obwa Uganda Bloggers Association okuleta abaana ewamu okulaba nga tuba n'eddoboozi erimu jaja isima Jaja isima kirizo bagana ichuri all access. Tukwaniza kubogola Simba program ya Wolokoso. Soko buze kwatuuliriza sebo. Abatuuliriza ku program Wolokoso mbagala nnyo mwebale nnyo bimuliko mwebale kwe kuma COVID. Mwebale nnyo biragiro bya government. Anti gare. Jaja isima. Omukolo gwa association gwagenze bulungi baba. Era ineine twebuzane muta briefing a minister najja tena addressing a bebe kulu nga Bobi Waini. Eh? Omanye erinya bebe kulu lifanagana mu ne Bobi Waini. Politiciani. Sababu ya new music than politics. Oba yabali ku mutwe. Era yabali ku mutwe. Ajikiri online. Alabye. Nada nabagamba ekikulu president wanga kiriza Bobi Waini nabi oraba kirice yagamba ntino bebuza yachimba music we nagamba bambanza la music wange ne badda mu kisenge ne begalia ne bamuuliriza twala omukuru ngazimba ekyo kubiri president chayogedde president ichuri kitufu yabali ku mitwe kagusezonga ya Museveni yauliriza nyo Bobi Waini nze manyi buli tuyimba Bobi Waini buli kigambo are you sure Isima, olivera wa. Nagamba.
Kampala, where we come from, we seek the top of the nation. Wamawulire yetaaga omuyimbi n'omuyimbi yetaaga wamawulire naye kati ategi ebiraze ne babitabuse tulinga nti kati buli omu takyetaaga munne tubate tubaveeko nze ebintu ebyo bwe byatandika nasooka kulowooza nti Suna ataagamu okitegeera nti ali mukkangamu nga bw'obeera ng'okanyugayo akayinja olabe samanya nti omusajja ali sirias okitegeera kuba bintu bingi tubiwulidde bawulire ebyabaali luno bikite twamanya gye byakoma nendowooza baabisooting okitegeera kati neewunyiza nnyo okubanga muyimbi munange Suna ekintu yakituttaawo n'akiteeka ewala kubanga amazima gali nti abamawulire tebakoze ebibi byokka okitegeera bakoze n'ebirungi bingi actually as a matter of fact ebirungi bye basinze okukola baba nga waliwo ekyasobye sisuubira nti nno muyimbi munange yakoze bulungi ate okugende okutwala abasajja ekitalya ndabanga ekyate kyadawo tukasi nnyo okitegeera ndaba tekyasaanye ebanizi oli wakabiri oyo Suna agudde era nze kyensaba wano ku mukutu
nisaba suna ne case ba making a peace echo chivewo kubanga olaba chikitachiganda kupe chiganda kuyudinga good results echo chonchi kubulira kubayimbi fenna ne kubanna mawulire tetuina tetusobola kukimaliriza nga kale bagambeze enkanakana n'ebisikite zaaka njagala okwebaza muganda wange Chris Evans olaba kubanga kino kikulu nnyo muganda wange mu byamawulire tulina kye bayita amawulire galina okuba informative educational sigenda kuddamu kuwa interview yange ogambye kayisima bw'oliddamu pulayinga oluyimba lwa Suna tugenda Gaino kuba ne entertaining. Uliya kana akantu anti labayo olaba Chris Evans kyayogedde kintu kikulu nnyo. E Kenya industry ya Kenya okugwa. Okugwa kyali nti basigala kukiri nti mwino okola amawulire nga gali just informative. Nti bannange kino nga tegali entertaining. E Tanzania lwache Tanzania kakate entertainment ya ye musenyo. Ti Diamond Platinum bamufuna. Nako ebintu bya Uganda nabitwala mu Tanzania otegedde wana Uganda bwe munakola ebyo bye mutandise bayimbi mmwe nga muyingirira bannamawulire entertainment and music mwagenda kugwa tugende kuba Nigeria abaana ba wano batandika kuwandika kuba Nigeria of course Bobi Wine basobola mmuleka kubanga ya trendinga otegedde kyengamba oba Bebe Cool oba Chameleon naye nga kati ogenda kulaba alaba muganda wange ogenda kulaba nga ba Chris Evans soko kwate gundi linda katono nyo linda ko Chris Evans soko lindenzi kusensonga ogenda kulaba nga ba Chris Evans bafuba nyo nyo okujjo kuingira ku scene why echandi baddeo yes nze nzikiriza Suna laba Suna Suna nzikiriza yes wali we bigambe byayitira natukiriza otegedde era fe natukiriza nti yes kale waliwo enjogere yasobamu njogereko kaye naye mbadde nsaba no katono nnyo ogena kwogera naye mbadde nsaba muganda wange Suna fe natunyiga naye muganda wange okuddira gundi ya next media bona abana basatu nze ndowooza nti ekituli kyammwe ekyabayimbi muba mukikubyemu ke ekituli yesebo naye batanyo kaye wizijo Yes, sir. True. Now, Jaja Isima. Kati Neda Evanis katulungamiemu tuli kubayimbi na bamawulire tuli kusho ya muntu naye naye kirala Chris Evans kankunyo Chris Evans katono nyo obadde ko mu America katono obadde ko mu America waliwo shows ezi trending nga entertainment nga olwaki America abayimbi baayo oba abazanyi ba filimu bayimuse nti wojja okulaba shezo ziri critic nti bajagamba nti anaye Chris Evans bamukubye nyondo bakyogere ate olulala bagambe banaye Chris Evans yatusize emmotoka eyakabi wadde yajewoze kubanga bo America bo kyebatambulira kubatambulira ku showbiz business uli akano kantu kasula kituufu Chris Evans sijja kuyingizaayo erisho gyobadde oleeta bwe munajja show ngeze ziri entertaining ziri critique walayi ezo show ziri critique ate zime omanyi nti nsobola okwogera ku Bebe Cool nga ninga mulumba naye nga mumakinga nga kubanga nzamwe brand nina following bwe njogera ku Bebe Cool bwe nti ne Bebe Cool akimanyi nti bwe mwogerako otegera waliwo following abajjo muwulira Chris Evans kituufu kyoyogera naye ate mukirabire mu ange endala nti shwezo yes zisobola okubanga zikuba abantu babiri oba basatu naye bwe boogera ku muyimbi ne bakukyaza kiba kati olaba wolokoseeno olaba wolokoseeno wolokoseeno kati Chris Evans olaba waaliko nze mmanyine Chris Evans kubuugi bwali mu kunywa kati akimanyi nti kina kye kimwongerako oba osegedde njagala kufuna Jackstar naye njagala Evans asoka gusa ensonga ye Evans
Olutawule mwata andi saba ye aba muna asobola aba maulire. Nga? Nenga togwa. Yes. Yes. So, yes. Adi sibandi komye ku police na basuza yako ku police olunaku lumu. Nebwe no dininga CID kubanga echabaddo baba ita ku mande ne reportinga. Ne baba ga komayo ku roku 3 ne bakomao. CID nga chemete sura kola chintu echo ne baga komayo ku roku 5 nga twali kaset. Singa basuza ku police. Ne twalaba na babandi echitalia. Isima. Isima. Tukuulira. Tukuulira koli. Yes. Wanda mutani kideo. Wow. Segede. Isma, mu bintu bino kuba guno omusango nawe muoguli temunafuna yowe mugamba nti katusoke tutegeeraganire wano nga tunagenda mu kkooti. Olulimi nedda. Isima, Presido, Ori Murangira, Isima, what you was to be a gentleman of a gamba. Naye te kakala mkaburi. Nze mbadde nsaba. Nze njagala nnyo oyo Omulangira Ssuuna mulaba. Nze waliwo ebintu byenatandika okwogera ng'abantu babimanyi. Omulangira Ssuuna aina kinene nnyo kyakola kuba Radiant Wizzo. Naye lwakubanga baagano kijja aba mawulire naki. Nze Omulangira Ssuuna aina kyakoze mu ntemi. Anti akute mukisudia lukumi waliwo lukumi lubaamukwasa mu nsawo. Kati labayo akantu kamu. Nze mmanyi nti Ssuuna Mulangira. Era ssebo Mulangira gusinze. Nze kulwaba keizi, nsaba kusaba. Bambi, tusonyiwe. Kubanga gwe Mulangira, wokera ku polisi ku mande. No gamba nti obasonyi abaana abakoma. Ati nkubuulira. Nze mmanyi baakusobya. Naye mbadde nkusaba. Omulangira Ssuuna nga ndi ku show etegerekeka. Shesinge owakabi. Nkwegayiridde Omulangira Ssuuna. Bambi abaana abasonyiwe. Nganze Wisdom. Kale sibanze. Kubanga kati nze. No. Kakaramu. Nzo ndaba. Febi nobe tuogero kula nilo mtu wa wansi. Manyi sawa inaba ankwata. Elecho na nchimanyi. Na yemba den kusaba. Kati omwana nga keizi. Abaana be family kwa imiride. Wako. Kwa gamba wako bambi mna mtu nuri denga mamutu wala. Nenga mbaba nangi. Kwa kati olaba. Feka tuliba freedom fighter. Nse buke lencha kakala munga bankute. No uri anti ndiru zira. Of course basoro kugama. Wizido mwaku tomwano ine munu. It's okay. Betu bisubira. Boboru wa nilu mtu. Nemba den kwe gaido. Mulangira Ssuuna. Nkusaba busabi nga sidumide. Oli Mulangira. Nkusaba. Kurwa. Kai Wisdom, kuwa media, kuwa bayimbi nga Chris Evans, kuwa na Baliamu, whatever, Balidia Jasmine, nkwe gaidi, bambi basonyiwe, manyiba akusobya, akusobya kumanda abana wakumeo, ena kunyango uliku kaunga keyo, gotoka manyi, mfaba kamanyi, nze natani kadoka ya kuwa manyi sawa inaba antwala,
otegedde kakati mbadde nkusaba wakubambi basonyiwe ekimala kimala chensaba kali abatuuliriza ku programme nunje edembe atuchali wakati mu kugonjola ensonga eza abaluse wakati wabanna mawulire waliwo abanna mawulire abakwatiddwa abakole mulimu gwe gumuno ogwaffe ngomulangira suna ye abatutte eranga kina jukirwa nti twakola ko story iyo bwetyo wano nga suna alaja nanga akaba ngawe bamwogera ke ebyanjwanjwa byali mu kugamba nti byalina okwatenga asasulirwa kwete ekyaliwo so bwe twogera sawa zino abanna mawulire abo betwogerako batwalidwa mu sija gamba prison kubanga nina information endala jefu na eyo mfu kankuburi ekintu kimu katulira nze kankuburi wemba nimba they can arrest me oba bana bali kitali listen to me ateba kwa ebyo byogamba okusudi abantu buli anabantu ebyo bintu bikolebwa abantu benalemu katona ebya segirinya segirinya ali mukomera ne bagana ne basudi ebyo byosudi ambo ali wabweru ali mu nyumba batubuzabuza abana bali kitali ya wetuogerya chovola ndi wano mukwega ili asuna suna silamunze mkwega ili de bambi basonyiwe yes bakusobya ne nkwega ili de kubanga mugenda kuleta ekizibu bino betwade tulana ne UPRS betwade tulana ne media za wano tugenda kuteka mu ekigere tuchikendeze olabenga media tuze ku bantu basatu eprogramma ye magere of course yo ne bateka weteka ante mukuba nyimba zijja kuita situke mu nyumba zaffe Chameleon Bebe Cool aha baparaso bakulisebanzi tubalinde kumbaga na yabana abayimuka mukubanga kati banamauli omuntu ko bakwa tabatu ati na ekirala suna mesura chemino manya you see say ne ekintu twali eye kapeka nga bayine ekintu baleta era ne nyomba ne oba mukama wabo bachi nga bo bagamba nti zino shoze mukoreza okwogera ku bantu mbuta muzina zikora Nengamba mukuru ati ekizibu kye tuyina era government enche tukoze badira omuntu ne bamuteka mu UCC nga yali alima yali alunda ante feri ewaffe omusajja omusanga eri ewaffe nga awunya busabu kye yazaalibwa kati nga yali mu entertainment tamanyi nyimba takulanga ku radio naye nga yalina okulejuletinga Simba ne mugamba kyali nga tuli kapeka ne genosale ne mugamba byoleeta tebijja kukola mu Uganda bw'oba osobola gendo biteke ku nte so Mwete mumanyi nti nno mugenda kutta show za mwe kubanga UCC yerowoza okwogera Chris Evans mbobo omuvumye tubate kubanga bidenti olusi bakukubye naganda Medi omumanyi wa UCC Medi na mugamba Medi kozi mujja kuite yokololo muturekere show za fe nza bajogera Chris Evans basi muvumye bwe mugamba nti ali menyanya laba yusura bengamba Chris Evans nti ali manyanya basi mujerega naye eno game ngaisima wagambye is a game tulina okuba mu show business ate kati Chris Evans ne munoonya n'abako kyayogera okikkiriza nti tukuwulira ompulira bulungi akalam bw'oliddamu okuba oluyimba lwa suuna naye ate kakalamu takuba nyimba sebo show yaffe si yakuba nyimba anti agamba gwe Government egenda kozesa obusungu bwaffe ebalinyeko etusanyewo kubanga kyobutye muba mumanya tetukyali baganzi nga luli okitegedde baleeta kati mateeka obuyimba mujja bwekubira mbuliri bwammwe obuganzi bwaffe bwakendeera Kwa wana alaba nga tuwe pulambu tuwa lana wana maori Wajan Bagenda koze somu kso Woloko seveo Round about veo Gundi eveo Deni chetu mjevigendo kugwera Nga chituli nde Kuseba ni Njogende kumutu Sura Suna Sura Njogende kumedi mumanyi wa UCC Jibula imogezi wayo Wando gena mwereka kubanga Walu message jefu nyo ni waganti Umusajja musi Ankoze UCC mwesi No chengamba mukwano gwange Medi mukwano gwange nena mugamba no Medi omanyi lwaki Medi awuliriza era namugamba Medi ekintu owuliriza wadde tobikola betugambye ne mugamba Medi eno game ya entertainment amateka gamuleta era su njagala dina kwata nnyo kangambe kuri servants n'abayimbi abampuliriza government eri mu bago kuleta mateka gajja entertainment shows why
tebagala creating abayimbi bagenda bafukira kizibu kati nkibagambye nze ndimbera mu nkuboza oyisimo mula nze mbera mu nkuboza abo buyinza bagala kujjawo shoza mwe kudamu creating ababobi wine kati bwe mutandika okujja uliriza sura byenjogera byange babajja bajja kutwalanze eh. Bwe muganyokwata abanna maule ba entertainment shows mugenda firwa emirimu kakati abantu abadde kati abantu manyi bamekaba uliza olokoso gwe bali kati mugenda kutte ekintu nze mbabulize isima isima tukulina njagala okutegeeza ekintu kimu yesemo teri muyimbi alina alubamu oba EP alowooza ku ebyo ebintu because kayiwizidogo waabeera ayogera ku isi negative oba positive it is Isima's name. Yes. They let you sit in the chat room about India, that's a full body wine in Camellia. But they are most you didn't go, you get a quani. Kubo. Katibano Tabo, get a quanga by Imba Buruji. Take it. Oku get a suna, Imba Buchi. Buruji. Awandika. Producer. Na ye, ya kona kuwanga sama ni automate the brand. Atapati wa hini, yo homo singo kukimba. Ya kona brand, ya masipana la kisipi kwete na mwote, kena mwote ya kero kazi kukimba. Kati ya chile pia wa hindi kazi ni wakona. Katuwe mkaba ya kona roza mkumi. Lenga mwari ya time wata hini kitoku hini. Kati ya chile ya kisita wano katono wa entertainment. Isima, soko sikale kato ndufune Jaxter wa nwa chivina cha ija utulabe. Jaxter. Abantu no mteke viti wabiyawi, Jaxter Vice President. Vice President uwe chivina cha ija u. Chikuwa alaba na mauli la hasa kage entertainment upage misanyisa. Mwetu wangalo kuna wano watubuli na kupanga tuwa kumoko gila na yenga tugama cheso nga wazi ingi demu. Tekati tuatuse nalabi ya kejo kuabike kukoti nga tuli kukoti wali kukuganda road na ye Jaxter. Na ye Jaxter nga wajja njagala Jaxter oli mulaini na ye ndachi koordinato no patwa de tukuno nyango oli mulugambo ntubade tukuno nyango oli mulugambo bucha wafuka vice president abakubira bumama oba bwe bunjo wedda tukube simu eri busy Bali basatu. Now, ngena kudusa katono Jaxter. Yes, sir. Ojukira bunye scenario yali wakati wa Kasuku ne Kenzo. Yes, sir. Era nojukira wakati wa Kasuku ne Uma, Mr. Kisemakula na abalala. Yes, sir. Abantu bano ebisere byo ba Kasuku yagenda moyo scenario te yagenda ko mukomera atenge ekibina kino te kyali wo. Yes, sir. Kati tugenze mu makomera nga te twa creating ekibina che tuloza ati kitutwala, mututwala abakulu. Muri muddiru. Ekisooka kyenjagala mbagambe tulina okutu ensonga eno lwaki etuuse ku eno leko ekisooka because yes injawu twakagitondawo naye injawu ntono nnyo ku kampani gye bayita Next Media katono nongera be twakajja basooka twogere ku financial maso tetubenkana ekisooka if NBS nga ye remereddwa Next Media Ogunfuna chekgamba, you think if that was not acting, that we in the jam. And so when you get this up, when you are Yahweh acting, our role is to fight. Meeting a soaker at Yala, and that wound are unveiling in Songen, even Namahu is soon. Jan Peter Anonymous, Singer Simani, Elana Buzan and Gayana, just to know the Ugin Moku platform, but in Sabotu, again, or two and a stairs or an opposite to come. And Yarin Songa. Now to damage, don't get up swing on the Maui, the Bam, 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 the Bam,
And when I was addressed to what we have requested of addressing about Namaudi and talk of the town, for example, of course, soon I end up defending Namaudi, Masogano. Now, of course, Bavana Kina and Solid to Apose, we shall come and apologize. Never to Malatina to Apose and Atena, what I have to get there. And we are going to also make you understand. Kubanga, at the end of the day, it is about striking harmony. Fina Kula Gana Wamusiku Kulachi. Because we've tried to do this thing to settle this out of the court, but because of the seniority of the money and the lawyer they have, because they have to test another lawyer. Case was willing to have our councilor Lukuni never to serve to pa council next media, but yet to let come and get a consensus from the events. So me, I think our boys are being used as a bait. And as a Jau, Sidja Barima, we defend individual presenters, not even a company like Next Media. And we even defend Omana, even against the media house. Why Omana Yari Rabanarebo? For us, the dynamics is Nabawano, the dynamics I'm seeing right now. First of all, some of these big companies, I'm sorry to say, when the problem comes, they would really pour out. So to be as a unit, as a family. Okay. And so then we are so going to do so. Because we do so, never a down, never to have to be a president. We need to start over a court. So again, that's not going to be a court. Jackson, Dachika, Stuwedeko. Tulina kusaba, kadine ya aziza, tulina kusaba, ndewe tukani tulina production warrant, tulina kufuna gundi, tulina kufuna, tuagala kufuna bini, kachitu, nenga tulikula nga ita wana. Na ye mkuru Jackson, ambate nsaba angawe mfuna production warrant, kubanga nze, elabi yoyogede suna, bando nama demba gamba off the air, seriously. Yavuka kone motu kananga nze wano, kubanga I respect you. Na ye, of course, respondent tatuaji funa kuva mbanafe mbadde nsaba nga tufuna production warrant osobola okunonya kumulangira eyo nalabanga wetujifuna wasonyiwa yango mulangira yabadde mpise sawa mukagali mulangira era tugenda mu miti nga tunezo bagaranti nga wenjogerera wetumugambidde ekupe jo yatuwadde guli tugenda mu miti kasanga munana sawa zinatuganda ina tv show kumatya mwakira ina byagenda okiramu. But we really hope. No, let's go on that. Zivao, nga tusigaza za mkuru ono kwa simba ganeba na mauli zino nga basi kala wo katimba sivu mwela ba bana ya mwela subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.